Sodo kubatenga etambula amawulire okuvaako mu nsonda ezesigika gasobodde okubatenga galaga nti oba oliawo emboozi eno omwaka oguwedde nga covid Desemba awo ndowooza twawulyako emboozi y'omukyala gwe bayita Sheebah Kalungi n'omukulu gwe bayita manager gwe bayita Jeff Kiwanuka n'omukulu gwe bayita Alan Kiwanuka babadde bamanaginga omukyala gwe bayita Sheebah Kalungi. Kati ge tufuna okuva mu nsonda ezesigika gagamba nti bayinza okubatenga bakitadde mu mbeera nga basobodde okubatenga etambula nga teweerabidde Jeff Kiwanuka omukulu ono yamanaginga Sheebah emyaka nga 10 gisobodde okubatenga gyetooloola. Jeff Kiwa nga afunye obutakkanya ne bannaffe aba Good Life Radio and Weasel basobola okubatenga kitya n'ayiiya n'agamba nti ntyawo nnyinza okubatenga ntandika okuteekateeka endongo eno okubatenga enyumira abantu bwe biba nga bizze nga bwe birina okubatenga bitambula emyaka ng'ebiri era egiyise bategeezaako nti baawukanye awo nno byatambula bwe bityo n'omwaka oguwedde ne batugamba Sheebah ayawukanye ne Jeff awo nno bwe kyamu covid ngaze kwe kuddayo wa Jeff Kiwa embeera nga bwesobodde okubatenga etambula walisanye n'omanya nti gw'omuyimbi aliyo yenna kituufu oyinza okuba oyina management oyina abakuyambako okutambuza endongo n'omulimu gwa manager omutuufu gwalibadde ki kuba abayimbi abasinga tebakimanyi omulimu gwa manager oba management eyinza kuyamba ki gw'omuyimbi asobodde okubatenga ofuna omukisa n'owulira bino omulimu gwa manager omukulu gwalibadde ng'omukyala wawaka manager kyalina okubatenga akola manager w'omuyimbi okubeera ng'akola emirimu omukyala wawaka gy'alina okukola alina okumanya nti omuyimbi ali mu mbeera nnungi alidde ki emmotoka atambulidde mmotoka ki amafuta mwegali ye bannaffe omuyimbi alabisa atya manager kyalina okukola appearance y'omuyimbi ebadde etya alina okubatenga amanya byonna ebitambula music atambula atya ku TV radio ali ku countdown awo no manager neera nga manager wabeerawo abalina okubate bamuyambako okutambuza ebintu bino management yonna nga bwalina okubatenga ebitambuza waliwo bayita general manager no yeetolerwako ensonga zonna ezikwatagana n'omuyimbi kati ate waliwo bayita welfare ono yayambako omuyimbi mu byakwambala tugeze ebyokwerinda by'omuyimbi omuyimbi ali mu mbeera ki motoka ki gy'atambuliddemu ebyo byonna bwe bitambulira bwetyo management y'omuyimbi entuufu bw'erina okutambula kati wabeerawo gwe bayita sekamwa oba gwe bayita PRO ye mwogezi w'omuyimbi abayimbi obawulira bangi nnyo omuyimbi nga avuma abantu ku Facebook olw'olumu babeera be bazeddukanyiza abayimbi ab'enjawulo naye ng'omuyimbi omutuufu alina okufuna PRO oba amwogerera mu mbeera eyo oba n'amutegekera ebigambo by'alina okubate ng'ayogera eri mu maaso g'abawagizi mu mbeera ezo waliwo gwe bayita promotion manager ono nno yaweebwa ennyimba zonna eziba zifulumye okuzisaasaanya era n'amanya nti tuwaddaani radio kizi tulina okuwatenga tambuzako promotion zonna era nga mu promotion eno department eno mwe muva zi bookings awo nno waliwo gwe bayita booking manager no yeetolerako mulimu gwonna oguyingiza sente gamba nti kwata bivulu kunoonya kampuni zemukolera bulango byonna sente zonna bw'olina okubatenga omanya era nti booking manager talina kumanya nti ate omuyimbi bamusasudde sente meka booking manager yakimala yeka mu mbeera nga bw'erina okubatenga etambula wabula nga ebyo byonna bisobodde okubatenga bigaana awo no general manager yakola ekisembayo kyonna naye lwakubaana mu ggwanga Uganda bye tutambuliramu abayimbi abasinga okutambulizaako ensonga batambula n'abayimbi mbwa Sseruganda bapikkerera mwana wa Ssenga abadde abonaabona mu kyalo abadde abba enkoko kamutwala Kampala amanaginga empolampola naye nga abayimbi mu ggwanga Uganda be tulinawo oba oliawo abalina management ezisobodde okubatenga ziri standard zoyinza okubatenga oyogerako omukyala Sheebah Kalungi abaddemu nga yiye etambulira ddala bulungi Juliana Kanyomozi omukulu Edirisa Musuuza Bebe Cool Bobby Wine Afrigo Band n'abalala bangi nnyo boyinza okubatenga ogattako mu mbeera eyo ne bwe kiba kizze bwe kiti ng'omukyala gwe bayita Sheebah Kalungi ayawukanye n'omukulu gwe bayita Jeff Kiwanuka ebiyinza okubatenga biddirira biyinza obutabeera birungi eri omukyala gwe bayita Sheebah Kalungi olw'embeera nti music wa Sheebah Kalungi abadde asinga okumutegeera omukulu gwe bayita Jeff olw'embeera nti Sheebah mu mbeera eno abadde tamanyi pulezenta n'omu ayinza okuba abadde abamanyi naye nga tayinza kuvumirira oyinza okulabira ku mukulu gwe bayita Wizo Manizo atobye nnyo okuva radio yamuvaako ne management bafunamu obutakkanya mu mbeera eyo Sheebah ng'asobodde okubatenga ayawukana byonna abajjukira emboozi ya Good Life ne Jeff Kiwa ku by'ennyumba abantu beebuuza Jeff yamuwa donation ennyumba yagimuwanga donation ennyumba eri ku ndagaano eri ku kyapa ebyo byonna legal documents ziri zitya mu ku nyumba eyo bye biyinza okubatenga bijja wadde nga n'emboozi eyo yaliwo nga bagamba nti Sheebah n'ennyumba eyo bayinza okuba gyesibamuwa donation oba nga manager w'omuyimbi yakola ki kati n'embeera nga bwetambula Jeff Kiwa bagamba nti ayina emikisa ayina n'amaanyi ag'enjawulo
agateekako omuyimbi wadde nga wagwa asobola okuyamba. Management empya ya sheebah enaasobola okuba ate ng'emusitula paka Jeff wabadde amutadde mu mbeera eyo. Business wise omukulu gwayita Jeff naye abeera agwa olw'embeera nti bulandi ye gy'abadde atambuza ya sheebah webe muvudde mu ngalo omanya wabeera tewali waaka. Alina okuba ate ng'addamu okuzimba omuyimbi omupya mu mbeera eyo. sheebah ku byobugagga byonna byasobodde okuba ate ng'akola ne Jeff Kiwa we batafuna entalo nga Good Life alina okubeera ne balooya abagezi abayinza okukimugjamu mu mbeera eyo. Waliwo kye bayita copyright. Ennyimba zonna ziriko ekigambo kibeera TNS. Bw'aba avudde mu kibiina ekyo omanya ennyimba zisigala wa manager. Ndowooza oba onfuna bulungi. Nekigambibwa nti ensonga zonna nga bwe zitambudde wayinza okuba bafunawo butakkaanya buyinza okuba bwali kwa kasente oba kye bayita percentage nga bw'omanyi abayimbi abasinga engabano ebeera ya percentage nayinza okwebuuza mu covid badde tebakola. Waliza badde afuna diiru ez'enjawulo. Kati mu mbeera eyo wayinza okubaawo mukyala sheebah Kalungi abadde alina tuwa zeyalina okuba ate ng'akuba baafuna obutakkaanya bingi nnyo ebibadde bitambula naye nga tulinze ebya sheebah Kalungi bwe ganaaba gateredde bayinza okugawulira ne baddamu ne bakwatagana nebyo ebimu ku ebyo bw'oba ng'oli muyimbi management ki kyeyinza okuba ate ng'ekuyamba olina okumanya. Abayimbi mu ggwanga Uganda abasinga bakozesa bapikkerere oba bawuzi b'obunyama bambi abamu balowooza nti bamaneja baabwe naye kati management enduufu nga bwe nkutegeezezza olina okubeeramu ne general manager welfare akuyambako mu byokwerinda kwambala byonna. Kati oba oli muyimbi nga toyinaawo bonna manya olina bapikkerere olina mwana wa ssenga yava mu kyalo nga bankoko yakuyambako okutambuza endongoyo bw'embeera bw'etambula. Obanga oli muyimbi ebyokumanya twabiteekawo ebyo naye nga geego nno okuvaako mu TNS okuvaako wa sheebah Kalungi